Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Abasubuzi tubasaba mutuyambe. Olwaleero ekyammwe kibeereko kya njawulo ku byabalala bye tuzze tulaba. Abasomesa beekalakaasaako ne bafundikira nga bazzeeyo ku mirimu gyabwe awamu n'ekyo nga tebafunye bwenkanya ku ebyo ebibadde beekalakaasisa. N'abasawo ne beekalakaasaako era ne tubalaba nga beekalakaasa. Era nabo ne bafundikira nga bazzeeyo ku mirimu gyabwe nga tebafunye bwenkanya ku ebyo ebibadde beekalakaasisa. Olwaleero kati basuubuzi be beekalakaasizza. Tetwagala tulabe nga nammwe muzzeeyo ku mirimu gyammwe nga temufunye bwenkanya ku ebyo ebibadde beekalakaasisa. Mwebuuze bakikola batya okuba nti abantu beekalakaasa aye ne baddayo ku mirimu gyabwe nga tebafunye ebibadde beekalakaasisa. Bwe mwetandika okwekalakaasa zino ennaku ezisooka ezo mulaba ennaku lumu, bbiri, ssatu, nnya n'okugenda maaso awo. Kye bakola gavumenti eyita abamu ku bakulu abakuliddemu strike eyo n'ebayita mu kyama n'ebasisinkana n'ebabuulira amazima agaliwo. Aga nti mulaba tubayise olw'okuba nti mmwe bakulembeze baabali era mmwe tugenda babuulira amazima amatuufu agakola ki agaliwo nti embeera gye tulimu ng'eggwanga ensangi zino eri bw'eti ne bw'eti ne bw'eti. Muli batuufu okwekalakaasa era bye mwagala ddala bituufu mwetaaga okuba nti mubifuna. Naye okusinga ku mbeera eriwo nga bw'efaanana olwaleero tubakakasa amazima gani tetujja kusobola kutuukiza ebyo byemukola ki bye mwetaaga. Tujja sobola okulwana tubeeka akatono ke tukozeeko naye tuyinza obutatuukiza nga bwemukola ki nga bwemubyagala. N'olwekyo mmwe nga bwe tubabuulidde amazima ate nga mmwe bakulembeze baabali tusaba muddeyo mwogere n'abantu bammwe abo mubabembeekeze mulabe nga badda ku ki nga badda ku mirimu. Ebintu tujja genda tubitereeza mpola mpola nga naye bwe mukola. Oba okitegeera kati mu mbeera ey'okubannyonnyola bwe batyo bano bwe balaba nga bakalubye nga bagaanye okukkiriza deni nga babasuubiza okusisinkana ate omukulu omulala okuva ku ono gwe baasookeddeko bagenda okubasuubiza okusisinkana omukulu omulala nga bamaze otegeera nti eby'ebigambo obugambo kuba no tebijja kukola. Kati nga bagamba ono omukulu agenda omulala obasisinkana ye waakuba wakyoja mu miro era bagenda okutuuka okwegamba nti mudde ku mirimu mukole nga basisinkanye abakulu ab'enjawulo mu mitendera egy'enjawulo bwe bamala okuliisa bano abakulembedde strike ne balya nga babagamba nti kaakati nti olunaku bweruti mugenda sisinkana omukulembeze w'eggwanga. Naye mu kugenda osisinkana omukulembeze w'eggwanga baaba amaze dda bano abakulembedde strike okubaliisa ssente n'obakkirizisa ki kye baagala. Bwe baba bagenda osisinkana omukulembeze w'eggwanga kye bafuba okukola kibeera ekintu eki bafuba okulaba nti abantu bwe bagenda okutwala mu miitingi ey'oku miitingi omukulembeze w'eggwanga bwe baba nga bali kikumi abatuufu batwala yaana enkaaga babeera ba plantingi babeera babakola kinyonyole ntya babeera baabwe nga bapanze bapange ne babaleeta naye nga si be batuufu abaali badde balina okusisinkana abaali badde bagenda mu miitingi eyo. Mumulaba mwe abatuufu mulaba kwera mu miitingi nga mulaba bannammwe buli musajja kyayogera bakkiriza bukkiriza buli kyayogera bakuba bukubi mu ngalo buli kyagamba nti abawagira kino muwanike emikono nga bawanika buwanisi mugenda okulanga mu butuufu bibasobedde n'omuvuyo muga nti munnaye bannaffe bakkiriza ffe tetwabitegedde naye nga bannaffe baakoze eki bakkiriza. Naye nga mugenda okwetegereza ennyo mu abo be mugamba nti bannammwe bakkiriza amazima amatuufu nga n'obamanya temubamanyi nga temubamanyi nga ne strike weyatandikira temwabalabako mubalabe ku ssaawa esembayo ya miitingi nga mulaba bali mu miitingi naye nga temubamanyi. Ekyo baakikolako mujjukira bulungi abasawo ne basisinkana mwami Museveni e Kololo ng'abazze okumubuula ebizibu byabwe n'okulaba nti akola ku nsonga zaabwe baddamu kumuwaana nakubagamba nakumugamba nti munaye abeekalakaasa ebyo byabwe ti ffe tetulina buzibu bwonna bwe muba mujjukira ekyali e Kololo. Era abasawo abatuufu abalina ennaku eyaddala abalina obulumi abeetaaga obwenkanya ku ebyo ebibaluma baava oluvannyuma n'okompleni nga bega nti bannange abantu baabadde bambadde amatawo g'abasawo ffe tetubamanyi mu basawo twakiikiriddwa abantu betutamanyi twakiikiriddwa abantu abatali basawo babambaza amatawo ne babatwala ne batukiikirira ku bye batamanyi
era batusaliddewo ebitali bituufu byetwetaaga oba byetwagala. Tetwafunye bwenkanya kw'ebyo byetwali tuyita kufunako obwenkanya. Ebyo mwabiraba ku basawo. Kati essaawa yonna muyinza n'okiraba ku mmwe abasuubuzi. N'olwekyo abasuubuzi abaddala era abeetaaga obwenkanya ebyaddala mubeere beegendereza nnyo, mukuumire amaaso gammwe nga mwogi nnyo ku bakulembeze bammwe era mubawulirize nnyo statement zaabwe mulabe bazikyalinga bwe zaali. Bwe muwulira nga batandise okukyusa statement, nga batandise okuva ku mulamwa gwe baabagamba nga mutandika strike, nga mumanya kyabalidde dda. Ekyo kimu. Ekyokubiri, abaana abafunye omukisa okuyitibwa mu lukiiko lwonna mbu lwakusinkana mwami Museveni, mugende nga mukimanyi nti bwe mugenda okubeerayo nabo si bannammwe. Bagenda kubaleetamu abantu abalala batali basuubuzi, nga bo bazze kusalirawo mmwe basuubuzi, kulaga nti omuwendo gw'abangi gukkiriza era gusazeewo, naye nga si be bammwe. Bayinza obutaba bakulembeze bammwe chance etwala basuubuzi bawera eri. Bajaga muleta abasuubuzi naye twetaaga abantu kikumi. Bakama bammwe baveeno n'abantu kikumi basange nga holoma bagenda otuula olwedde ngaetuddemu abantu nkaaga. Bagambye ntwagala yaana gokka, olwedde nkaaga baatuuse dda we bali batudde. Bo bati bagenda obakola. Bannammwe abadde bazze babakomye ku mulyango baddeyo. Babagambe nti bannammwe bazze dda olwedde mulimu abantu nkaaga, twagala yaana gokka. Nfundikire ng'abantu anammwe muyingidde nga mmwe basuubuzi. Ng'enkaaga eriyo eyatudde dda gye babagamba nga tekuli musuubuzi wadde n'ogu. Wabula nga bazze kusalirawo basuubuzi kubeera nti basalawo ebigendo banyigiriza, muddeyo ku mirimu mukole nga musigadde temufunye bwenkanya kw'ebyo ebyabatutte okwekalakaasa. Ekyo mbeere nga mukimanyi. Tubalabulaku ekyo mbeere nga mukimanyi. Bano abasajja abatufuga bayaaye ebintu by'okupulantinga by'okuteekawo abantu baabwe okubaggusiza ensonga gy'emizannyo gye bazannya bulijjo, ebyo bakola bulijjo, mugende nga mukimanyi. So n'ekyo tubasaba ekyammwe kibeeko kyanjawulo nti atisimwe mugende nga mutegedde nga tubabuulidde amazima. Bwe mutuuke ne bagamba nti atwa mulimu twagala yaana olwedde holo yajjudde dda, awo wennyini ne gana ana tegayingira, mwekalakaasiza awo wennyini muzire meeting mugano giyingira. Bwe muwulyanga bwe mutudde nabo mu meeting batandise okukyusa olulimi, batandise okunanaagira n'okwogeza ebirimi, batandise okwogera bye mutategeera, awo wennyini mwekyangirewo mutambule meeting mugifulume strike egende mu maaso. Oba okitegeera? Ekyo njagadde kibategeeza mbeere nga mukimanyi.